Bannange bakatonda batudde nga mbagambye omusomesa bamuwadde nagaba Amanya musomesa Denis, nga mpeereza mu Ekereziya, ekisomesa eky'Ekereziya kya Holy Martyrs of Uganda Katole sub-parish, ng'etwalibwa parish e Mulago. Era mu kaseera kano ekiro ekyakeeseza olunaku olwajjo kale saawa 11:50 we nafulumidde okweyambako mu toyi neetegeke nsobole okwetaba mu kitambiro kya misa ku parish, ndyoke ntandika obuweereza bw'olunaku. Naye mba nyingira toyi mu kwe kuwulira oluggi nga lwegula. Mu process y'okusitama kwe kulaba ate mu kitangaala ekiva mu nnyumba mwe mulimu ekisiikirize ekikola ki ekitambuliramu, kwe kufuna okutya nzije ndabe ki ekiri mu nnyumba. Awo mu kutuuka mu mulyango nga ndaba omusajja ava mu kisenge, saategedde ki ekiriyo, kwe kuggala oluggi. Gwe gwani oyingiddeyo otya? Natandika okunwanyisa awo, kwe kulwanyisa oluggi nemusinza amaanyi ku luggi awo. Kati awo bwe mukulwana awo we wabadde nwana nga bwe nkuba enduulu, baneiba kwe kwangu okujja kola ki taasa. Bwe yalabye nti amaanyi abantu gundi beeyongeddeko obungi, neyeesibirayo mu nju, ne tusigala nga tuli ki tuli bweru. Kati awo ekyaddiridde saategedde, ngenza okuwulira nga endabirwamu eyatise. Ah, mundabiramu kweyateeka mu kukeberayo nga ndaba ate nze mpulira eno omukono okola ki gusanyalala, simanyi ki ekyabaddewo nga omusaayi gumpitamu buyitirivu. Kwe kudduka mu kiriniki nze neetaase, saategedde kyebyaddiridde. Kwetuuka mu kiriniki kwe kulaba nga nti ate masasi gavuga, bamutwala ku poliisi. Lwakuba olabye abaserikale ku kkubo, kati ate n'ovaayo n'okkirira wa emanga eno. Kati mu kibeeyi obadde olaga ate kati poliisi yekwata yina scrap bamusubula factory tezigundi Anti teziriwo. Mbadde mukuti sigaye mukumpi nenjagala. Waliwo omusirikale akugobye? Tubadde bangu. Kati kwe kudduka n'owunzikira mu nju y'omusomesa, tulowooze Abangobye ne bantaayiza nga sirina waku n'oyingira mu nju. Nenyingira mu Kati wenkukwatirira nti oli mubbi, oŋŋambye toyingidde mu nju, obadde mu kolido. Kati ate amangu ago ekyusa ate mu nju. Wali waliwo. Amawulire ku makya saawa nga 11:30 ne batuleetera amawulire agakwatagana ku muntu abadde ayingiridde omusomesa w'Abakatuliki mu zoona emu gye bayita Sebina. Omusomesa yafulumye ng'agenda kunaaba n'azaawo bwaluggi, naye bano abavubuka bakireeresa bakola ogw'okubba n'okunyagulula, n'akolesa akakisa ako n'amuyingirira. Naye ekiyambye, omusomesa agenza okukomawo nga tanaba kufuluma, tanaba kunyagula byabadde anyagulula, ne batemyako poliisi netuukirawo mu bwangu netaasa omuvubuka abadde ayingiridde musomesa ng'abantu bagenda kumugajambula. Naye omusomesa ayisiddwa bubi kubanga omukono kirawulo ekyagusaze nga balwanira luggi kufuluma, era ali Mulago, naye ajja kuba bulungi. Naye tuvumirira ekikolwa ekyabavubuka abatayagala kukola, naddala mu Kaleerwe n'okutwaliza wamu eggwanga lyonna. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.